Akulira ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu asibye mu disitulikiti ey'e Busia ng'akunga bannakibiina n'okuggulawo woofiisi. Eno Kyagulanyi ayisiza ebivvulu okwetooloola ekibuga. Ng'amaliriza okuggulawo woofiisi ku Sibalala Road, ategeezezza nti emisolo egikuŋŋaanyizibwa e Busia gisaanye okukozesebwa okukulaakulanya ekitundu. Abaana b'e Busia, njagala mumanye nti eno booda y'e Busia ebitundu 80% 80% ebyamaguzi ebiyingira mu Uganda bijja wano Busia. Ekyo kitegeeza nti singa gavumenti ebadde bafaako mwandibadde muli bulungi. Ekyo tugenda kikyusa nga nakafuuka pulezidenti. Agamba nti bw'anaafuuka pulezidenti waakuyamba abavubi okukola ensimbi ezibayimirizaawo nga n'ebyobugagga ebisimibwa mu kitundu byakukozesebwa okukulaakulanya abantu. Njagala bwe mubeera mulwana mumanye nti mulwanirira nnyanja yammwe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.